Mukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi alina obusobozi era alina amaanyi agaggyawo sitaani abuzaabuza abantu be era yayonoona ensi eno. Naye musooke mwebuuze, lwaki Mukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi era nga ye yatonda sitaani nga yamulinako n'obuyinza tamuggyawo? Yamulekawo lwa nsonga ye mizaani ye gy'akozesa okupima omukkiriza n'atali mukkiriza. Singa tewali sitaani, oba osanga ffenna twali badde balongoofu, Mukama n'atasobola kumanya ddala omutuufu eyali badde omulongoofu y'ani. Kyava yalekawo sitaani atukeberenga emitima gyaffe agambe nti obukkiriza bwono buli kwalaali. Kiki ntegeeza? Buli kintu kirina okuba ne opoziti yaakyo. Fa okubeera ku opposition obanga tulwanyisa Mwami Yoweri Kaguta Museveni kiyamba ye, tuli mizaani emuyamba okupima ebiweze n'ebitaweze. Tuli tochi emuyamba okulaba gy'atasobola kulaba. Tuli tabaaza emumulisiza mu kizikiza ekingi n'akenga bulungi yalibadde atukwata bulungi nga buli kye twogerako ekisobye kye yalibadde atereeza. Nga bwe mbagambye nti buli kimu kirina opoziti yaakyo, zeyekolera tosobola kumanya nti ndi muddugavu singa tewaaliwo mweru. Tosobola kumanya budde nti waliwo obudde bw'emisana singa tewaaliwo bwa kiro. Tosobola kumanya muwanvu nga tewaali mumpi, era tosobola kumanya mumpi nga tewaali muwanvu. Kakati ye Mwami Museveni yeeyita ky'okulowooza nti tugenda kukkiriza nga ye era tugenda kutegeera nga ye. Bw'aba Mukama yakola sitaani era muyinako obuyinza yamulekawo apimireko abakkiriza, gwe Museveni oyagala otyo twasanga sigwe yatuwumba? Oyagala otyo twasanga sigwe watubumba? Fredi Kajubi Lumbuye tetumanyi oba mwamukomezaawo, kubanga kigambibwa mwabookinze flights nyingi nga ziri mannya ga Lumbuye. Tiketi gye mwabookinze mannya ga Lumbuye mwabookinze ku airline nyingi, omuli Rwanda Airline, Ethiopian Airline, Turkish Airline n'endala ziringa nnya. Kitufu kitubuze Fredi Kajubi Lumbuye oba mwamukomezaawo oba mukyamuwambidde eri embasa ya Uganda? Naye bakadde bange era nina ekibuuzo, sente ze mwakozesezza ezennyingi zityo okukwata Lumbuye n'okutrakinga entambula ze zonna, lwaki temwazikozeemu ebirala? Nalabye minisita omu yenna atunulanga nguli pookino Matia Kasaija ng'akinaggukira abasomesa ng'aduula era ng'abavuma amagufa. Mweyiye gavumenti teyina ssente, babannannyini masomero mweyiye gavumenti teyina ssente za kubawa, naye ng'erina ez'okuwa baddiikuula abayimbi ne bannakatemba. Abasomesa b'eggwanga teyina za kubawa, erina ezitulakinga Lumbuye kubanga bw'opimaapimamu olaba mubuukinga tiketisi nnya. Ezo ziba ssente mmeka era zisatisifayi nga abasomesa bameka ne babeera bamativu? Mwekubeko mu kifuba bantu mmwe, mulowooze ku bantu be mukulembera mwe eva ssente muziteekamu ebyo bibakuumira mu buyinza. Senga ssente ze mwakozesezza okukwata Lumbuye singa mwazikutte ne muziteekamu ebyo bulijjo byabavumirira, singa nno kiri wala kuba naye mukwata Lumbuye eriyo balumbuye abalala nga bwe mbagambe ne bwe mutanze eriyo bayeekolera abalala bangi. Naye tewali kyakukola wabula kano akalowoozo nkwolekeza eri bannayuganda era nga kibuuzo mbabuuza, mwe bantu mmwe mulinyiiga ddi? Bannayuganda ki kye batabakoze? Mulinyiiga ddi mbuuza? Bannayuganda mulinyiiga ddi?
mwabata nyiga mwabachi olina soka na sawulu sukuru nataba nabo nakola kino na kino nakola kino na kino buli kimu mwami yoweri kaguta Museveni akitukuze naye mbuza fabata nyiga twabachi era tu planninga kunyiga di bana Uganda abali ettake chiche mwakozeewo kuchalumbuyi fabali ku ground chiche tukozeewo nalindo woza nti mu bintunga bine yinza okubeera switch erete nchuka chuke tuonya na chemalida na yetu ganyo kunyiga banange kibuzo kiri kimu bana Uganda fetuli nyiga di tulibeerera mu dia abatubeerera mu bana ezi frirumbu yete zimala nezino video zetukola tezimala twetaago okuchusa mu nkola twetaago situka kakati ndowooza ekiseera ky'ebigambo kiweddewo kye kiseera tutandike actioni.